katambika noho tugenda kuogera ku buto bwa Ssekabaka wa Buganda aitibwa Daudi Chwa okuva ku lunaku lwe yayingira olubiri. Leka tujukanye n'ebikulu ebyafaayo Ssekabaka omugezi Chwa bye yaleka ku lupapula. Kabaka Daudi Chwa okubiri yayingira olubiri bambi nga mwana muto ddala era Ssaapolo Kaggwa yalina omulimu omuzibu awamu n'abakungu abakulu abaali mu nsi yattu Buganda ebiseera ebyo. Anti bwali buvunaanyizibwa bwabwe okukuuma obutiribiri awamu n'okulabirira ebintu byonna ebyali mu lubiri ebiseera ebyo. Munnange kyali kya mukisa nnyo nti ate ne Namasole Evaline kulabako yali amaze okutegeera ebintu bingi kubanga bambi yali abaddeko mu kisaakaate kya Katikkiro Ssaapolo Kaggwa ebiseera ebyo. Ekintu ekyo kyamuyamba nnyo. Guneera gwe gwali omulundi ogw'olubereberye mu Bwakabaka bw'e Buganda Kabaka okukozesa ekibuga ekyali ekya Kabaka omulala gwasikidde. Anti okuva edda lyonna buli Kabaka eyalyanga Obuganda yakubanga ekibuga ekikye ku kasozi akalala ye ke yeesiimiranga wabula Daudi Chwa olw'okubeera omuto ate nga n'ensi yali emaze okukyuka bw'atyo baabuwe n'asooka okukozesa ekibuga kya kitaawe Mwanga eky'Emmengo. Ekibuga ekyo kaakano kyafuukira ddala olubiri lwa Buganda olw'enkala kalira. Oli ku program Embozi Tebankadde katuke nkuke byedda mu bye muyite ebikadde. Kuno kwe kwali okulongosa olubiri nga bwe kwali nga Daudi Chwa ayingira. Abantu abaalimu ku Kabaka Mwanga bangi baafulumizibwa n'abalala ne beeviiramu ku lwabwe bwe baalaba ng'omukisa gulabise wadde nga bangi baali basiigiddwamu busiigibwa. Abantu abalala abaali n'emirimu munda ng'abaggazi abagoma n'abakyala abakulu bo bambi baabalekamu naye abavubuka n'abagalagala bangi baafulumizibwa nga biwala ttaka. Awo nno Namasole nnyina Kabaka awamu n'abantu be beyeesigiranga ddala ne baba ku mulimu ogw'okulera okuliisa n'okukuuma Kabaka wa Buganda omuto Daudi Chwa. Awo nno Ssaapolo Kaggwa yateesa n'ab'olukiiko okulonda abaami abakulu basatu okubeerera ddala mu lubiri munda okuyamba ku Namasole era n'okulabirira emirimu egy'ebweru. Olw'embeera eyali mu ggwanga ebiseera ebyo obuteesigangana mu madiini Abakatoliki kye baava bagamba nti baali bagenda kulonda abaabwe basatu wabula nga n'abapoto baalina okulonda abalala basatu mbu babeere ku mulimu ogwo. Abakatuliki baalonda abantu wano wammanga. Baalonda Matayo Ssekirevu Lubowa, Leo Desire Wamala ne Semeo Ssenkaatuuka. Oli ku program Embozi Tebankadde katuke nkuke ebyedda mu bye muyite ebikadde. Bannaffe abapoto bo ne balonda abaami bano wammanga. Balonda Tefiro Kisosonkole, Yusuf Mukasa ne munnaabwe Hamu Mukasa. Abaami abo bonna omukaaga baabeereranga ddala munda mu lubiri era baakola omulimu ogw'ettendo weewaawo nga bakolaganira ddala bulungi wamu. Ebiseera ebyo nno twekobe oba ennyumba ya Kabaka yali yassubi mu nzimba ya mwamba. Gwamanyi obulungi munda mu lubiri bw'ogenda obutereevu okuva ku twekobe mpya ng'okubye twekobe nkadde amabega emabega awo okwesuula akabanga kumpi ky'ekifo ky'ekimu n'erya y'essubi we yali yazimbibwa. Era mu eyo Kabaka Daudi Chwa mwe yasulanga wabula yagimalamu omwaka gumu n'ekitundu gwokka n'atandika okulwala anti yali eziyira era oluvannyuma olukusense lwagwa mu lubiri era Kabaka lwamukwata kubanga lwasanga mugonvu olw'ekifuba era baabuwe n'okuzirika yazirika. Mpuliriza kitegeere nti ebiseera ebyo Kabaka yali aweza emyaka esatu busatu. Eka nkome wano leero mwebale okutugoberera mugira mubaayo ebisigadde tunaabibawa omulundi oguddako anti yo Embozi Tebankadde. Kati nkulamira gwe Muteesa asigaddewo ojja kulamula mu bagezi ab'abayizi Obwakabaka bwo emirembe egirirwawo emyaka giriyitawo gw'okufuna ku ddembe
Uwaka baka mwubuli tabukane buyuga Uzibubuli babu njibuli bangora mura Unyumiru ebya fayo, ebya wano, nebya unaira Ebya Uganda neba seka waka ababula Abakulembeza wa Uganda abasoka Bichibi bakola, abafe, wachi bama amuru wako Katino, otuse, subscribe binga Kuyutubu chano ya fe, tuwejuka nye, Embozi Teba Nkade